Abawala 3 ku 10 bakakibwa okwetaba mu mikolo by'okufumbirwa nga tebanneetuuka ekiteeka obulamu bwabwe matiga wadde nga waliwo kaweefube batuukiddwako okumalawo embeera eno wakyaliwo ebikolwa eby'ekikula kino era nga byetaaga okunogera eddagala. Embeera eno ewaliriza gavumenti ng'eri wamu n'ebitongole bannakyebwa okuli ekya Girls Not Bright okutandikawo tamabamiruka owa buli mwaka okwefumiitiriza ku mwana w'obuwala ng'omulundi guno abadde ku Hotel Africana mu Kampala. Yetabyeko omumyuka wa Pulezidenti Rtd.Maj.Jesica Jesica Alupo atwala akatyoka eddembe ly'obuntu Muwangadya n'abalala nga batambulidde ku mulamwa ogw'okulwanyisa ebikolwa by'okufumbiza abaana abatannetuuka. Moses Ntenga ku lw'ekitongole ekirwanira eddembe ly'omwana omuwala ategeeza ng'ebikolwa eby'okufumbiza abaana abawala bwe byeyongedde. Bw'atasabye wabeewo enkwatagana wakati wa gavumenti n'ebitongole ebitali bimu. The issues of child marriage can be more elevated and discussed at cabinet level so that we have every district leadership from the LOC1 up to the highest board of this governance in this country. Yewangadya avumiridde abazadde abenyigira mu bikolwa by'okufumbiza abaana n'ekigendererwa eky'okufuna ensimbi. We must support girls first to have the confidence to speak up against these injustices and to report them to the authorities for strong action to be taken against them. Rtd.Maj.Jesica Jesica Alupo asinzidde wano n'asaba ebitongole byonna ebitali bimu ssaako ne bannayuganda okukwasizaamu okulaba nga bamalawo omuze ogw'ekika kino. The biggest weight that the girl child is confronted with across the country needs an extra step, an extra mile, an extra mind, an extra effort. But that does not mean that the boy child will be left behind. Yanira gavumenti bwegenda okwongera amaanyi mu kulwanyisa abafumbiza abaana abatanneetuuka. Disan Mutyaba yakusakidde eggulire lino.